Yes, mbaniriza kadde kano mwasibye mutya mwenna muli butya bagifollowinga eno bagita Faadi TV kitalo. Waliwo omuyimbi amanyikiddwa nga Daudi Mugemo naludde nga mulwadde munanga amaze n'afa enkyaliro zibadde sando zange emu ey'okumakya. Amawulire gongedde okubanga gabuutikira social media okutwalizaamu social media platforms ezisinga kosana radio companies, TV companies. Amawulire gano kibajje bateka okuba nga bagatambuza ku social media handles zaabwe naye ng'omuntu yafudde dda, yafudde ku makya. Ekyalo zibadde za ssaawa ng'emu ey'okumakya. Kitalo nnyo babi kya Daudi Mugema bagamba nti yafiiridde mu loogi era nga onali yageze kuba nga asinkana Hajino Salimu Sale okuba nti no munnange bamuyambako kuba nga afuna ssente ez'obujjanjabi. Bitalo nnyo ku saidi eyo. Abasinga bagamba loogi, abalala bagamba nti hotero, yandiba hotero ndowooza ebitundu by'eggulu. Bitalo nnyo bembi abantu bangi bafiiridde mu zi hotero, abamu zibayita ziroogi, abantu bangi bafudde. Nga tuvudde ku bya Daudi Mugema abantu bangi bafiiridde mu bufo obwo. Abasinga bagamba mbu tebuli ku mutindo obusinga, tebubaamu bumooli. Abasinga bafa biziiro, bafa biziiro. Obusinga tebabuzimba ku mutindo, tebuli ku mutindo akugamba omuntu okubeeramu. Omanyi si buli kafu ke bazimba nti omuntu olina okuba nga obeeramu. Omuntu ozimba otya akantu nga tekaliimu bumooli, omuntu anassa atya? Eri obuntu bwe batyo bazimba naye nga temuli bumooli. Olinga ejasi amaze gazimba funamu kasente nga tayagala kumanya bakalabika katya nga tafudde ku abagenda kuba nga babusulamu. Olw'ensonga nti yesi yagenda okuba nga abusulamu, balala bagenda okuba nga babusulamu. Akati nekivaamu abasinga nga babupangisa nga bafa. Ebiseera ebisinga bano abantu abakola emirimu egyawala abasoma obuntuntu bwe butyo mulina okuba nga mubwegendereza. Osanga omuntu ng'ava Uganda n'avuga bino emmotoka bino ebitwala ebyamaguzi, wuuyo Kenya, wuuyo wa, wuuyo Tanzania, wuuyo luddawa. Bwe basinga okwesa ennyo obuntu obwo. Ate abagenda mu bitundu ebyewala simanyanga guluwa eyo wala eyo babukozesa nnyo. Oluusi abasinga baba bakooye, manyi okuvuga emmotoka nakukooya. Nagamba waika ne bugomemu wano mukana aka hotero naye nga tebuli mu bumooli. Mulina okuba nga mubwegendereza, ojja kukkira wafudde dda. Wenza okalaba nogamba nzinja kuba nsa bulungi n'ebiseera ebisinga oba webase mu kiro tomanya biyinza kuba nga bivaamu. Bambi bitalo nnyo bya Daudi Mugema naye nga ye Daudi Mugema asangiddwa nga alinamuko ebirwadde bye. Ate looza ne gujja bagira aye n'afuna obunankani obumbagambi mbu hotero simanga buloogi oba bweyo mu bitundu byewala. Babuzimba nnyo mu bitundu ebyewala ebisimanyanga ggulu, ebitundu ebyewala. Katugeze obadde ogenda Kenya n'obukozesa babuzimba nnyo mu bitundu ebyewala eyo. Kuba omuntu akatuukamu nga tolina kyakkola olw'ensonga nti buba butono mu bitundu nga bulimu ng'obutegereka n'ogamba waika mu malega gwa wano obudde bukole ki bukeerere wano. Kubanga oba okooye nga tolina kyakkola naye babuzimba bubi obusinga, babuzimba bubi. Ennyumba yonna n'omunaasula omuntu mulina okubaamu ku bumooli. Kkiriza obagaana mulina okuba nga muteekamu bumooli naye tebateekamu bumooli. Tebateekamu bumooli. Bambi bitalo nnyo ebya Daudi Mugema. Daudi Mugema aludde nga mulwadde. Abasinga bagamba nti baali bamuwa butwa simanyanga mikwano gye waliwo abeekuba ne balabe okumuwa obutwa. N'ebibadde ebadde biruma Daudi Mugema bibadde nange byantabula dda. Nze mbadde manyi yawona n'okuwona kubanga mubegakaawo nawonako ku social media ngaalabikanga eyali awonye. Ndowooza lwaki nze mbagamba nga ku balwadde ebiseera singa olusinga ojanjaba omulwadde weegendezanga nnyo omulwadde awona ku sipiidi. Bw'olaba omulwadde obadde omujjanjaba ng'eggulu yasuze bubi enkeera n'akeera kusaba mmere kulya n'atambula ng'ayogera bulungi ng'anywa bulungi ng'ate ebbanga lisse emabega kumpi amazeeko wiiki nnamba nga tayogera nga talya bulungi tanywa. Tandika okutya, tandika okwesabira. Abalwadde abo baba bazibu nnyo, babuzaabuzaabo tebatera kuwona. Nze mbeegendereza nnyo. Daudi Mugema ku sipiidi gy'abadde yawonerako emabega kaawo ekyamazima nange nali ndi confident nga ngamba gya musajja awonye
nyabo kimbuuseko kubanga ate bakira ku makya nga bagamba nti yafudde ate mbu yafiiridde eggulu bwe yafiiridde eggulu bambi bitalo nnyo ku sayidi eyo. Katonda ngeri okubanga agumya abafamiri ya Daudi Mugema bonna abayimbi banne abadde bakwasaganya bonna abadde bakwasaganya mu nsonga ya gospel music. Mukama Katonda ngeri okubanga abagumya akaseera kano si kangu naye Katonda bw'atyo bwe yasazeewo bitalo nnyo babyo ku sayidi eyo naye nga abalwadde bwe bati abawona ku sipiidi bw'oba omuyina nga naawe yabadde bubi ng'ali bubi nnyo ne bukira ku makya ng'awona ku sipiidi tya tandika okusaba Katonda atereere teyawonye oyo akubusaabuza bubusaabuze. Simanyi lwaki ebintu bya bulwadde bitambula bwe bityo. Simanyi lwaki abantu bonna bawona ku sipiidi bwe batyo nga badde mulwadde muyi afa. Simanyi nkyegendereza nnyo simanyi naye nga bambi bitalo nnyo ku sayidi eyo. Enteekateeka z'okuzika zigenda mu maaso abayimbi munnange bali mu kukungubaga ndowooza omulambo gwa Daudi Mugema ogenda kuba guggyibwayo eggulu yabadde alaze yafiidde mu kahotero abasinga kebayita buloogi obweggulu eyo. Still on YouTube platform atwasigalenga ofollowinga abali mu Iraq, Qatar, Saudi Arabia, Oman, Manuel Mundu evuga ebikompala biyita mu Iraq mpaka Qatar bikubazi besi z'Abamerika mbu obutundu bwa Amerika obusinga bwe zikuba. Mbagamba nti mukola ky'amaanyi okubanga mugyekumira kabali mu Amerika, Iraq, Qatar, Saudi Arabia, Oman, Uganda, Kampala. Mbagamba nti mukola ky'amaanyi okubanga mwasubscribinga ate ne munyiga ne kada bali Qatar bali maziga ennyonyi bazisibye nti ebizuka biva eriswe bijja ebizikuba bajjukira muyinza okulowooza mba bikontrolingamu tebiyinza zikuba ennyonyi nekiwaba bimanyi okuwaba babadde batuufu oziyimiriza ennyonyi babadde batuufu naye nga kitawuli ekya Daudi Mugema mbee bulungi